atematu echa Ugandan embassy okutekawo embera negamba abakulu mu Dubai nebagana omukulu Bobi Wine okuperforminga ate kibazalide ebizibu kumukutu Progen Media atematu na gamba video soka no jilikinga atematu wabomaze nobanga ate ojulira paka lwegwako nolyoka okomentinga endooza yo Jordan Kata Abdabi Dubai Saudi Arabia Oman tubagamba moyo na jamsinzira mwebali kubanga ate mwa subscribinga ate ne munyiga nakade okubanga update zona temusubwa ko yadde nemu olunaku ate olweggulo lwabadde lunaku lwa mitawana myerere oluvanyuma ate omukulu Bobi Wine okutuuka mu UAE oba mu kibuga Dubai ate mwatu abakulu naddala aba Uganda embassy ne bakommunicatinga ne government eyasaidiza wali e Dubai ne bagamba omukulu oyo ekimulese agenda teekawo embeera naddala ku bannayuganda abali wano batandike ofuna omutima ogwekalakasa mu nsi yammwe ne bagamba munaamukkirizo Ekivulu mujja kuba mutaddewo embeera etali nnungi mu UAE ate nga kijja kulira ddala mutandike okulaba resistance ey'abantu naddala bannayuganda mu bibuga byammwe omuli ne Abu Dhabi. Era okusinziira ku mukulu Bobi Wine yavudde era n'ategeeza eggwanga n'agamba nti Uganda Embassy emutaddeko akazito bwevuddeyo n'egamba abakulu ab'e Dubai nti bonna bakole buli ekisoboka obutakkiriza Bobi Wine kola performance ye n'agamba nti bino byonna bakola bya bwereere olw'ensonga nti ekivulu buli omu yali amanyi omugaso gwakyo yali agezaako kusonda musimbi asobole okubanga ate ajjayo bannayuganda abasinga abali stranded mu makomera naddala mu nsi zino ez'abawalabu n'avaayo n'agamba nti kituufu omunnemesezza okukola sheno naye mugezeeko omaking a sure nti muteekawo embeera mu kime bannayuganda bonna abali stranded side eno mu UAE era n'avaayo n'abagamba nti we mba temusobole kikola lwaki ate muba muteekawo embeera ekyo kiragira ddala nti mwatta omukago ne bana abakulu abeeno mu UAE abawalabu okusobola okuba ng'ate abaana basiba bajja eno ne mbajjamu oganzi zaabwe ne basobola okubanga ate bagenda okudda ng'ate ebitundu ebimu mu mibiri gyabwe ate nga tebiriimu. Bobi Wine ebintu bino yabyogeza busungu ate yabadde mukambwe ennyo ku peji ya Facebook n'agamba buli munnayuganda yonna gyali agezeeko okukola buli ekisoboka afuneyo tiketi emu abeeko omwana gw'ajjayo saidi za wali mu UAE era nga naffe tulinze biki ebinava mu mbeera eyo tugamba ekintu kimu ffe tuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.